Amatendo ag'omutima gwa Yezu Kristu mu linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina. Ayi Mukama tusaasire, ayi Mukama otusaasire. Ayi Kristu otusaasire, ayi Mukama otusaasire. Ayi Kristu tuwulire, ayi Kristu tuwe. Patri ow'omuggulu Katonda otusaasire, Mwana omununuzi w'ensi Katonda otusaasire, Mwoyo Mutuukirivu Katonda otusaasire, Trinity omutuukirivu Katonda omu otusaasire. Omutima gwa Yezu gwabumbibwa Mwoyo Mutuukirivu mu nda ya nnyina waagwo omubiikira otusaasire. Omutima gwa Yezu ogwatwalibwa mu mbeera emu n'ekigambo wa Katonda otusaasire. Mutima gwa Yezu ogw'ekitiibwa ekitakoma otusaasire. Mutima gwa Yezu Eklezia ya Katonda entukuvu otusaasire. Mutima gwa Yezu ekisulo kya nnyini ggulu otusaasire. Mutima gwa Yezu ennyumba ya Katonda omulyango gw'eggulu otusaasire. Mutima gwa Yezu ekkoomi eribugujja ery'okwagala otusaasire. Mutima gwa Yezu etterekero ly'obutuukirivu n'ery'okwagala otusaasire. Omutima gwa Yezu ogujjudde ekisa n'okwagala otusaasire. Omutima gwa Yezu ennyanja ejjudde empisa ennungi zonna otusaasire. Omutima gwa Yezu ogusaanidde ddala amatendo gonna otusaasire. Omutima gwa Yezu kabaka n'entabiro y'emitima gyonna otusaasire. Omutima gwa Yezu omuli amakula gonna ag'amagezi n'ag'okumanya otusaasire. Omutima gwa Yezu omuli obwa Katonda obulambirira bwonna otusaasire. Omutima gwa Yezu Patri mwe yeesiimira ddala otusaasire. Omutima gwa Yezu ffenna gwe twagabanako omusera gwagwo otusaasire. Omutima gwa Yezu ogwegombebwa ensozi ezitaggwaawo otusaasire. Omutima gwa Yezu ogugabulira bonna abakoowoola gy'oli otusaasire. Omutima gwa Yezu ensulo y'obulamu n'ey'obutuukirivu otusaasire. Omutima gwa Yezu ogugonza Katonda okumusonyiyisa ebibi byaffe otusaasire. Omutima gwa Yezu ogwanogera ddala ebivumo otusaasire. Omutima gwa Yezu ogwabetentebwa okubeera ebibi byaffe otusaasire. Omutima gwa Yezu omuwulize ogwakkiriza n'okufa otusaasire. Omutima gwa Yezu ogwasoggwa effumu otusaasire. Omutima gwa Yezu ensulo ey'okukubagizibwa kwonna otusaasire. Omutima gwa Yezu obulamu bwaffe n'okuzuukira kwaffe otusaasire. Omutima gwa Yezu ogutuleetera emirembe n'ekisonyiwo otusaasire. Omutima gwa Yezu ogwatambirirwa aboonoonyi otusaasire. Omutima gwa Yezu ogulokola abakwesiga otusaasire. Omutima gwa Yezu essuubi ly'abafa nga bakwagala otusaasire. Omutima gwa Yezu essanyu ly'abatuukirivu bonna otusaasire. Kaliga ka Katonda akaggyawo ebibi by'ensi tusonyiwe, ayi Mukama. Kaliga ka Katonda akaggyawo ebibi by'ensi tuwe, ayi Mukama. Kaliga ka Katonda akaggyawo ebibi by'ensi tusaasire. Yezu omuteefu omwetowaze mu myoyo, emitima gyaffe gifuule ng'ogugwo. Ayi Katonda omuyinza wa byonna ataggwaawo, sa amaaso go ku mutima gw'omwana wo omwagalwa ddala, era laba bw'akutenda
ne bw'akusasula okubeera aboonoonyi. Ate ng'omaze okugonzebwa bw'otyo, abo abakusaba okubasaasira basonyiwe okubeera omwana w'oyo alina obulamu n'obwakabaka obumu naawe ne Mwoyo Omutuukirivu emirembe gyonna. Amiina. Mu linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Omutuukirivu. Amiina.